Ebyentambula byasannyaladde ku luguudo oluva e Kampala okudda e Masaka olunaku lw'eggulo oluvannyuma lw'omugga Katonga okujjula ne guboga olw'enkuba etokomoka ensangi zino. Enkozi kati tusigazza Masaka, naye ne Masaka n'abagenda e Masaka tulinze kati ne Lwera yaddako essaawa. Kino kyaleetedde emmotoka zonna ezidda ku lw'e Masaka okutandika okwetooloola Ssembabule Gomba ne ziviiramu empigi nga kyayongedde n'okwongera ku muwendo gw'ebisale by'entambula eri abantu ababadde bakozesa oluguudo luno. Ssente zaayongeddwamu si nnyingi nti buli lugendo baayongeddemu ssente ze wakati w'15 okuggyako ab'embalala bokka bayinza okuba baayongeddemu 1,000 ne Masaka ebadde batwalira ebiri kutigiri ebiri kitundu ekyotera ebadde batwalira ebiri ekitundu kati 3 Mutukula ebadde batwalira 3 kati 3 kitundu then embalala ebadde batwalira 3 bali ku 4 so ng'ekyo kyavudde kuba nti olugendo luno lweyongeddeko obuwanvu kisookera ddala kumpi kilomitas nga 9 ezeeyongedde mu lugendo ate olugendo buli luwanvu wakitegeeza mafuta. Ssentebe w'ekibiina ekigatta abagoba ba takisi Rashid Ssekindi wano w'asabidde gavumenti okwanguyiriza okuddaabiriza oluguudo luno lwa nsonga ebyentambula byayongedde okukalubamu nga n'abantu abamu mu bitundu ebimu baasazeewo okwesonyiwa okusuubula e Kampala. Kubanga ekirala ate ffe kyatukosezza nnyo nti abasaabaze baakendedde. Wakati omusaabaze olwaleero abadde aviiramu awo Nabyewanga, Lukaya, Nabusanke kati abo bonna abamu ng'okuggyako ekimuleeta ky'amaanyi nnyo naye olugendo olwo lwabasazeeko. Wabula Ssekindi alaze obwennyamivu nti n'oluguudo oluva e Kalungu okudda mu bitundu by'e Gomba lwetaaga kuddaabirizibwa olw'ebigoma ebisangibwa mu kitundu ekyo okuba nti byagwamu dda. Nga luva e Kalungu kya ne luyita mu Kalungu ne lugatta ku Gomba. Naye waliyo Katonga ayawula Kalungu ku Gomba. Kati Katonga oyo ye yasooka okwabika. Nti Katonga oyo baamukola ye wamala. Naye ebigoma bye baateekamu bibadde bitwala amazzi. Volume entono nga enkuba bw'etonnye nnyingi. Amazzi ganjala mu mafaamu g'abantu mu nnimiro n'ebirala. Kati enkuba bwe yazze oluguudo dwe yalusenzeewo lwonna busenze kati bwe lusendawo kitegeeza gali amazzi agabadde ganjalira ku nnimiro z'abantu ne mufaamu geegaagazze ne geeyiwa mu Katonga ono ne gabimba ne gaabya n'oluguudo so kitegeeza tewaba bakola Katonga ono agatta buddu ku mawokota bakole ne Katonga oli agatta Kalungu ku Gomba.